zeno tuli bante twediranje akabiro kenje ngali mama mukuru munaffe ate bwe tuzaala omwana oyo ye wa musungu bwe waawo so mu mbeera ya buntu bwe tyotuyimiridde ebira tujja kwongera okubyogerako ngaate tuzze mu kidaala senga w'abaana abakulu bali wano bamaama basenga soko banjulire bataata bataata bamaama bajjajja basenga basajja banyinaze n'ab'emikwano bonna naye mwana waffe wamaze okutuuka ebuuyi eno taata amanya ge Joseph Lukwago taata mutabani w'omugenzi Charles Lukwago agalamidde Buyaga Nkoma ekyamazima taata mwana mulenzi muzzukulu wa Mugema maama muzzukulu wa Kalibbala ensiisi yeddira nsenene taata muwe engalo ez'amaanyi kakati mukubire katonda engalo ez'amaanyi bazzukulu ba Mugema ekyamazima bazzukulu ba Mugema tuyingidde mu nyumba nga tuli batambuze tugenze okufuluma nga tuli baana mumaka ekyamazima mukinze bwe tutuuse mu kasolya tewabadde etaanya yonna ekozza omubbi mu kutulemesa okutuzaala ekyamazima mukama wange taata emmengo tutuuseeyo abaana mbakubire mu ngalo ez'amaanyi taata ne tulaba amakulu g'okubeera mu uganda nti taata bagamba uganda ekkola lya afirika ne tugamba ssaabasajja kabaka awangaale taata awangaala tukutte mu nsawo simbiri no mwenyinasisenga otukakkana wanotiggwe taata nyinaensi n'abakamera taata otunuleyoko taata okyuke waliwo abali eyo waliwo n'abali eno owapiki kyange okola ekyamazima taata omukolo guli sima kafeero woli wonna jangu wano ti kuli bakulu bannange nage yatuuse okufuluma ngaayase ng'anyumye lya nsuso era ababadde mu kidaala bonna ng'amaaso gabali ku mulyango okulaba ku mulungi mu basinze okulinda Lukwago Joseph nga yasinga Thank you.
Sanyulirwa akayimbira omwagalwa we era yabadde tasobola kukyebeera wadde ko naye kakayimbire Joseph. Yeah.